Erinnya? Ssenyomo Deo. Ng'obeera wa? Mbeera Nakitalaaka Ggulama, Kyannamukaaka. Eeh ssebo. Ng'ekikuleese kiki? Ekindeese kwe kunoonya famire yange. Nnoonya taata ne maama. Ekika kyange. Ggwe weddira ki? Neddira Kinyomo. Kinyomo. Taata wo baali bamuyita ani? Taata wange oyo nali mmanyiiko lya Ssenyomo nga lye mmanyi nti ye Ssenyomo. Abaatukuza bwe baatugamba. Mwakulira wa? Twakulira ku kyalo bakiyita Nakitalaaka. Era e Ggulama? E Ggulama. Kyannamukaaka. Kati mu kukulira e Nakitalaaka eyo nalina emyaka ng'ena nga ndaba tubeera na taata nga nnyina sisita wange omuwala. Bamuyita ani ye? Bamuyita Nakayiki. Kati nga sisita wange oyo nga gwe mbeera naye ne taata. Naye ng'embeera gye tulimu nga si nnungi. Maama wo wamulabako? Nedda. Be wabuuzaako baagamba nti maama wammwe yalaga wa? Be nabuuzaako ku kitundu okwo bangamba maama wange tebaamulabako. Baalaba ku taata. Ab'oku kitundu bwe wabuuza ku taata gye yava bagamba batya? Bangamba tebamanyi gye yava. Wabula baamulaba bulabi ku kitundu nga mupakasi. Kati kyembuuza oli myaka ng'emeka? Ngenda mu myaka 24. Kitegeeza taata wo yabalekawo ng'oli mu myaka ena? Nalina emyaka ena. Taata ng'embeera gye tulimu nga si nnungi. Ekitegeeza yabalekawo lwa mbeera nti yali si nnungi? Ng'embeera si nnungi, ng'embeera kale ya kweyiiya bweyiiya nga tuli bato ng'ate talina mulimu gwa nkalakkalira gw'akola kati ng'asaka busasi mmere ku kyalo kati embeera n'emutabukako. Mu kumutabukako ng'alaba takyatusobola kati n'abaako ew'omukwano gwe w'atuleka ku kyalo okwo. Yabaleka w'ani? Yatuleka wa mukazi bamuyita Nnaalongo Nakakaawa. Omukyala oyo bwe bamuyita. Y'abalabiridde ppaka ku myaka emeka? Yatulabiridde okuva taata bwe yatuleka nga nnina emyaka ena okutuusa wano mu myaka 24. Y'abalabiridde? Y'atulabiridde. Omukyala oyo nga naye mu butuufu mu kutulabirira wabula atuyamba buyambi nga tamanyi waffe gye twava nga taata yamugamba nti ndabira ku baana bange bano nzije. Omukazi n'atubeerera ekisa n'atuyamba n'atusigaza. Taata n'agenda n'amugamba nti kanzije n'atamubuuza nti olazeewa kuba taata batugamba yali muntu mulamu nga buli omu amwesiga kati nga tebamubuuliriza nnyo nti owaaye wavaawa mubeera wa. Olinawo ku bifaananyi ebya taata wo oba? Ebifaananyi wabula byo sirinaawo. Ne bw'osanga omuntu oyinza mmutegeera? Nnyinza obutamutegeera kuba yagenda otuvaako nali muto, tulekerawo nali muto. Kati taata oyo n'agenda. Yali asinga kuwangaalira Nakitalaaka yokka oba? Yali abeera nga nga kale ebiseera bye eby'eddembe ng'anywamu nga kkenge, atuleka ewaka n'agendako mu banne n'anywamu kkenge n'akomawo n'atusanga. Naye nga atetenkanya butetenkanya. Kati bwe yatuleka ew'omukazi Nakitalaaka Nnaalongo n'atambula n'agenda n'okutuuka essaawa ya leero nga nnina emyaka ena. Kati myaka abiri? Nga kati 24 taata siddangamu mmulaba. Ate nga ensobi gye yakola yagenda tayogedde w'alaze nga tayogedde na wa gye yava. Kati ekitegeeza tomanyi gy'ozaalibwa? Simanyiiyo. Akadde kano omuntu akulaba ggwe ki ky'omugamba? Akadde kano. Ggwe osuubira abakugambako abamu bagamba nti taata wo yali waawa b'onyumyako nabo abantu abakulu? Wabula be nnyumyako nabo bo bambuuza bubuuza nti taata mmwe taddanga ku kyalo kubalaba, taddanga temuddangamu mulaba? Tumugamba nedda. N'akugamba nti lwaki tosituka n'ogenda n'onoonya ku taata wammwe n'omubuuza kaakati nze ntandikire wa era nkwate kkubo ki? Kati ggwe okunoonya wakoma wa? Kati nze mu kunoonya kyo ekituufu nga w'ogamba nti otambuleko, natambulako kko ne ŋŋendako kko ku muntu omu n'abaako eddagala ly'ampa. Eddagala eryo bwe yalimpa ne ndikozesa nga bwe yaŋŋamba, lyandeetera kirooto. Eddagala eryo mu kundeetera ekirooto nga kintwala Kaliisizo nti gye mba nnoonyeza. E Kaliisizo n'ogendayo? Ne ŋŋenda e Kaliisizo nga ngoberera kirooto kiri nga mu kirooto ekyo nafuna ekikubo, omusajja andaga ekikubo kye nnina okukwata. Ng'ogenda mu kitundu ki? Ekitundu ekyo bakiyita Nkokko. Enkokko. Enkokko Kaliisizo. Kati bw'otuukayo nga gy'ali oba? Natuuka e Kaliisizo ne mbuuliriza ku bacciyamaani b'oku kitundu nga tebamumanyi. Cciyamaani omu n'abaako omukadde w'andagirira gwe mba mbuuliza awangalidde ku kitundu. Ne ntuuka ku mukadde oyo nga taata waffe amumanyi. Tubimunnyonnyolamu, taata waffe mu kumumanya wabula nga yali abeerako, yali taata waffe yali abeera wa mukadde oyo. Naye nga era si w'azaalibwa. Si w'azaalibwa. Omukazi oyo, omukadde oyo n'atugamba nti Ssenyomo nti ye mmwe abaana be yazaala, be mmwe abaana bammwe, ye mmwe abaana be nti ye. N'atugamba nti Ssenyomo oyo yali abeera wano n'abaana bange. Naye ne tutamubuuliriza nnyo gye yava era n'atuuka okugenda. Ekitegeeza n'enkokko yali yali mupakasi. Aha, yali mupakasi bupakasi. Era akadde kano okyamunoonya? Nkyamunoonya. Ogambye nti obadde olina ebizibu, bizibu ki by'olimu? Ebizibu bye ndimu obudde buno nti nnina omukyala ewaka n'omwana naye nga emirimu gyonna gyonna gye nkola bigootaana bigaanye. Ngezaako okutambula naye buli lw'otambula bagamba obuzibu buli waka, otereeze ewaka, obuzibu buli waka naye nga sirina we ntandikira kunoonya waka kuba sirina waka we mmanyi. Taata tomumanyi? Taata simumanyi. Ne maama tomumanyi? Maama simumanyi kati ndi awo mu bbanga naye nga emirimu gyonna gyonna gigootaana. Bw'okwatayo akasente, ssente zifa bufi, bw'okolayo ssente, ssente zifa bufi, bw'ogulayo ebintu nga eby'omu nnyumba eby'ekivubuka byonna okakkana obitunze butunzi. Amabanja gafuuse amabanja, ogula kino okiteeke mu nnyumba okitunda kusasula mabanja. Nga buli kimu kyonna ne bigootaana, ennyumba ebanja, bonna buli wamu ku kyalo babanja, byonna byonna ne bigaana ng'embeera entabuseeko. Gyonna gy'otambula bagamba olina kusooka kumanya wammwe. Buli lw'otambulirako weezuule bagamba obuzibu buli waka naye ng'ekituufu simanyi waka. Kati emabegako awo nina omukyala eyampita yali neighbour bwe twali tubeera ne taata n'aŋŋambamu nti ayagala kumbuulira taata bye yamugambanga. N'aŋŋamba nti bwe yali anyumya ne taata yamugamba nti obukojja bw'abaana bano buli Kampala. Nti buli Kampala nti kojja w'abaana bano ye Deogratias Kijambu. Yaliko omubaka wa paalamenti bamumanyi nnyo amanyikiddwa e Kampala. N'aŋŋamba nti bw'ogenda e Kampala n'obuuza amannya Deogratias Kijambu bamumanyi. Wagendako ko e Kampala? Nagendako ko e Kampala. Mu kugenda e Kampala ne ŋŋenda e Makindye, nina omusajja gwe nabuuza mu kyalo eyo gye tubeera. Ne mmubuuzaamuko amanyi munnamateeka ne mmubuuzaako ku mannya ago. N'aŋŋamba omusajja oyo amumanyi, Deogratias Kijambu amumanyi. Ne mmubuuza nti abeera wa? N'aŋŋamba omusajja oyo abeera Makindye. Bwe watuuka e Makindye nga ye ye oba? Natuuka e Makindye ne mmubuuliriza ne ntuukako ewuwe. Bwe natuuka ewuwe nasiŋŋanawo omukyala n'abaana. Ne mbabuuza omukulu waali, ne baŋŋamba omukulu taliiwo naye nsonga ki? Omukyala ne mbimuyitiramu nga Byonna byonna. byonna byonna nga bwe byali. Omukyala n'amumpa ku ssimu kuba omwami yali agenzeeko mu lumbe eyo mu kyalo nga bagenda kwabya lumbe. Ne bamumpa ku ssimu. Ne njogeramu n'omusajja oyo ne mbimuyitiramu. Omusajja n'ambuuza nti amannya ga maama wammwe y'ani? Bw'oba nga nze kojjaawo, amannya ga maama wammwe y'ani mmanyi oba mu basisita bange mwe muli alina ago amannya ga maama wammwe. Ekituufu ng'amannya ga maama nago sikola kisigamanyi. Kati n'aŋŋamba nti awo we wali obuzibu. N'aŋŋamba nti singa obadde ombulidde amannya ga maama wammwe ng'ogamanyi, nze ne mmanya nti y'oyo. Naye n'aŋŋamba nti ate mu basisita be bonna b'alina, abaana be bazaala abamanyi. Kitegeeza nga si ye ye. Kati ng'amannya gakwataganye oli omukazi yaŋŋamba nti ye kojja wammwe Deogratias Kijambu nga ye geego nga n'ono geego y'oyo. Kati n'aŋŋamba obuzibu mannya ga maama wammwe. Okay, kati gwe oli ku ssimu ki? Tugeze omuntu ayinza okubeera eyo nga oba yali amanyi ku taata wo. Nze essimu yange nga nfunye omuntu ayinza okunnyamba. Ayinza okukozesa ennamba eri 0752 70 38 62. Wayinza okuyitira n'annyamba. Gyo emirimu oyina oba? Emirimu gyo sirina kubanga ebyaddala nnoonya na mirimu gya kukola. Kati mirimu ki gw'osobola okukola? Omulimu gwe nsobola okukola wabula gwonna ogubeerawo oba oba ki oba oba ku bintu kwetikka oba nga mu maduuka ng'ebyo gwonna ogubeerawo kasita gubaako akasente kuba kati byantabuseeko ate nnina famire. Kati obeera wa? Mbeera ku kyalo taata kwe yatuleka e Nakitalaaka.